omwami tazaala kuba nze nazaalako. Gwazaalako? Nze nazaalako. Oba wakozesa nnyo ebigema okuzaala kati amagi gaasiriira. Nsiina bye nakozesa. Naye tumaze n'omwami emyaka 6 terikenda teri kuzaala. Ate mpulirako mu ŋŋambo nti baamusiba okuzaala. Ani ng'amusiba okuzaala? Nazaala wange. Wange? Nazaala wange. Nga nyazaala we yamusibira kyate. Yamusiba okuzaala ate n'ekira leero obugambo bwe mpulira. Basezi. Wange? Nti basezi. Kati wabeera baseze waabwe tebazaala. Nange simanyi kati mbadde nsaba ennamba eyo gye nkuwadde. Ennamba eyo gye nkuwadde siyiwe kuba ye talina ssimu. Yaani? Ya sisita we. Gwe tuba tulobesa. Tuba tulobesa tulabidde okuzuula mazima ekiki ekiganye. Kasita wazaalako kati ofa ki? Njagala okumanya ate nazaala omuweka. Kati onaayogerako naye? Togenda kwogerako na sisita we? Tena kwogerako naye nga tumulobese mmanyi. Baawe yaani? Bani Katabira. Wange? Ni Katabira. Kale beerako ku simu tovaako. Kale sebo. Ekyetabukira katonyeze 3 BFM ekyetabuli ky'omuziki katugezeeko ku sisita tulabe oba tuyinza omufunamu ekiramu. Okay. Aya basi. Hello. Yebaliko nnyabo. Wange? Halo? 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 Ompulira? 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 Kati nkuwulira. Mbadde sikyakuwulira nnyabo. Kakati gyebaliko nnyabo. Kakati oba wooli tusobola okwogeramuuko? Nze ndi musawo Muganda. Kakati nina omulwadde wange gwe mbadde njagala okukolako naye nga nina kusooka kwebuuza ku mmwe. Nina omulwadde wange gwe njagala okukolako naye nga nina kusooka kwebuuza ku mmwe baganda be kubanga mukyala we ye yamundeetedde mulabike nga mumukolako. Katabira. Mwana wange ndeka tolina bintu bya musajja oyo. Anti kakati wuliriza. Anti ye omukazi ayagala kuzaala mwana naye mbu omusajja kirabika ebizibu biveeyo wammwe kati mbadde nsaba ompitire mu ndabe nga mujjanjaba. Tolina bintu bya mwana oyo, tolina bintu bya mwana oyo. Kiki? Ate kiki? Tolina bintu bya mwana oyo. Gwamanyi oba gw'omujjanjaba oba omukoloota tonziza bintu bya mwana oyo. Nze navumwa najolongebwa. Bintu by'omwana oyo nze tonziza bintu bya mwana oyo. Ate kiki anti kakati obuzibu ate bakuvumira ki? Tagala kubiddamu ebyoyo. Anti tetugenda kubiddamu naye gwe kakati ng'obitidde nnyo kiki birimu okufa. Omwana wange kankubuulira amazima. Omwana oyo yagala n'azaala mukazi ono mu kyalo. Wazaala mukazi mu kyalo n'atambula n'agenda.
baamala okudda okumala ekizadde n'omwana omukyala gwe yazaalamu. Okola ki? Okumala ekizadde. Nemwegayirira nemunoonya nemugamba jangu omala ekizadde. Oba tolina ogenda kimalira genda kuwa ennyumba newobeeramu ennaku nnyo oba munaana bw'omala kizadde njajjikuwa. Kizadde kye kyaliko obuzibu. Era oyo omwana mukyala gwe yazaalamu yeweerawo nti oyo omwana mulenzi tali wasa nebwali wasa gwali wasa tagenda muzaalamu. Namwegaya nemugala jangu okuwa ennyumba oba wemala gogwa nnaku 10 oba omeka omala ekizadde omwana yagana. Bannange nga bizibu ate. Nze omwana yanvuma oyo njagala muzza mu bwamalaaya ki omwana nanvuma naye omukazi yeewera yagamba newaali wasa tamaze kizadde tokala omwana ng'olaba akasonga katini nemugamba jangu wanenkuwa ogenda okumalira ekizadde weemale goggo omwana yaŋŋamba mutagala muzza mu bwamalaaya ye yawasa omwana yanvuma oyo tetonzizamu ebyo. Ekizadde ero nze mba nakimazedde ekizadde ekiba kyakutundula kukimala kutundula kitundule. Kati nze ensonga sigiraba olwansonga tibagamba nti osobola okulanamaawo mu mulyango omwami n'akubuuka. Kati ekyabaganda tekiri kyakubuuka. Genda ewammwe mumale ekyammwe ekyokwebuuka ffe kino ekyaffe kyaki ensonga za bulimi na buluzi kiba kyaddala kubala kubuzaabuza era n'ogamba nti kubuuka omuntu mu mulyango era kuba kumalirawo kizadde nti omuntu takolera kutuuka mu kisenge ku mulyango awo munange ekikulu ate ono omukazi tagambye nti yamugamba tolizaala nga tozze ne tumala ekizadde. Ono yatannatuusa amagi teganneetegeka kati ompita okumala ekizadde mba najjadda n'ekimala. N'ennaku 10 ziba ntono nze nobompa omwezi embeera omukunja nakachwa namutyo mu balanguzi. Mbere feme chita buli ky'omuziki ku 9 ne 9 Masaka noti nya emunya 25 ne noti 752 23 kitalo mabere n'omugumba ya gamera okumala obumaze ekizadde golaba laisi endobe sonakachwa okumala ekizadde kintu kyaki era gwe nga gwokimala naye era mu mwagala siya mala kwekeza abasimusima aka nakachwa namoti mwasuze mutya mwebale kutuweereza ono Chantel Sombweti mufe tuddako lutalo lwa kumakizadde kasita omukyala akitegedde akwate bbaawe amugambe anuunye omukyala gwe yazaalamu omwana amugaye munaye omukyala oyo yasibye ensonga lwaki tetukola ki lwaki tetuzaala agenda amunoonye bamale ekizadde basobole okuzaala omwana. Keti esumbwe kwali mulongo nakatawe ensambi yankutumiddeko n'abakyala baffe mama Mudu wanya najjo sawe erunguja Anifa Powers ezana ne Saude Matuga abesumbwe maka tubagala nnyo ngwe bali nnyo abakyala ate nja bagala nnyo mu nsonga eno ebintu by'ekizadde bino mwe musingo bitegeera kunja nakachwa mwe tuweereza abakoza nzalo bakakola nsiri gomba nazaala mulalu yenyini alikutemera ani na mtu yako mukazi lwa mpaka kanzu kusukuta tata Saidi kakoza kakola nsiri gomba na mama ngindalo Saidi kakola nsiri gomba mbele bulungi amoti amoli akatenkana wadde kiki singa katono yalibadde tekakola dda ati katono naye yegwa kyejo mukunja ndage yali kuweereza wano Zaina bwe okufe buyukwe bannaye omusajja kikyatalaba omukazi yamukola kyagenda amalirize mangu ekintu ave mu ebyo ave mu muzannyo maama kyagamba we yafuna olubuto n'agamba tali muddira agenda amale gwe ekintu sekugambye nakachwa mbuki abakyala ababitegera wuuyo waffe weebuyikwe agambye nti naye ajjewo ekyejo duka omale ekizadde mangu akola transport eyaki naye bannange nze ndi mupya balamusizza nnyo mwenna abaweereza ba Radio Beach naye oyo omukyala amagezi gemuwa akwate bulungi bba banoonye omukyala bamale ekizadde
addemu oli yetwendere omukyalo oyo amale n'ekizadde obufumbo bugende mu maaso